banange customer abaffe mwe bale kutuwagirako nga ife aba Global Property Agents. Twasaze state yaffe eno tenaba kutwala 1 week, yali mu 1 week. Yali wano Wakiso bayitawo Kikookiro, Wakiso Town Municipality, amazzi mugalaba. Yali Wakiso Town Council, amasanyaze mugalaba. National Waterway eri tawuni mugirengera. Gutuwagidde bambi. Mu wiiki emu mwe tusalidde mumaze tugulako poloti zino ezisooka ku kkubo, era nga zo zino ezisooka n'eziddako wano zonna muzituguzeeko, bambi nga tweyanziza nnyo. Bongera otuwagira naffe tugenda kwongera obaleetera ebirungi kati we wano. Bambi mujje mutuwagire ebirungi, twasalawo okubaleetera birungi nga bwe mutulaze laavu mutuwagira, naffe katubalage laavu nga tubawa bisinga byokka. Nga bw'olengera weewano sayiti yeeno, bambi mutulaze twagala. Wanaawo ali eyo wadde tunajja tuwagirako, kankusomere kanamba kange akessimu osobole okunkontakitingako naawe nkuguze. Namba yange eri 07 55 56 17 oba 07 84 55 56 17. Oba tugoberere ku mitimbagano gyaffe omuli Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, mo and others. Kutu mingi gwalo zimba rento zineziziri eri wano n'abazimba eyo zonna zigendawo. Kwagala apartment zitulawo neighborhood ekiraba webali estate eri mu katawuni mwenyininyini. Webali mujje mutuwagire, tweyanze nnyo, tuwagatte kamwe.